Minister wa guno naguli mgovernmenti ya wakati Agabuutikidde Nadduli asinka nyabatuuze kuchalota mne wa mulombo jile vizu wa itamu mle jobuta wana masanyalaze. Sakuru kudu wa boli mbele mbi. Ngagali na pampu ya kakubo kufa wansedi negaja na finitunyo wako kumazigo mdumo. Okuvale gafa kati emyaka ebiri abantu buli omwa ya wanajia. Nkube nungabu yetu njebulu mkwe kwele mbekira gananywa. Munabi abufuza jia. Nga inacho watu wakala munga agamanjabo wa masanyalaze kubanga alabati wali muti. Netuwe langa mulibanga. Mboba sonyi we. Kubanga nao kubali imbi omulimba asanga mukiriza. Sipo guli. Kubu ugezo kumulo dango kero kumulo nemiti ya na. Nga yae faktore ya masanyalaze. Agenda kuyingira lebuchi. Kuyingizi. Akunoso kakabu uza. Neyat noli nako kena bubi. Nagama nize kangenenga epe duzo. Ona kunza avuko kwa lebi ufuzi na wakubilizo kwa iso ulu njobude wa uminimeji vamu nsimbi. Kasi mugenda kutambo na mokia kwa ya majaja febanu. Ukulile kanga licha atambo na. Kumbango wefu nisi mwaraba wa DP. Wadipi mwaraba wa movement. Nadduli agambye nti ekitundu kino akijjukira nnyo mu biseera by'olutalo ng'abatuuze bano baba wagira nnyo n'amaanyi nga wano abasuubiza okulagaana ebitongole eby'enjawulo ebivunaanyizibwa ku masannyalaze alabe ng'ekizibu kyabwe kinogerwa eddagala. Mumpandikira abantu okuva amasannyalaze ku layini we gali njagala sirifensi we gali esatu mujega mumpandikira abantu abali ku layini okwo nga bateekerako emikono egigamba tukiriza layini y'amasannyalaze okuyita wano. Luka Kagiri yakusakidde eggulu lino ku Bukedde TV.